Wewa mwole gaffe amalala getulina ekitukyaliro bakanyama baliko amayumba g'abantu ge balumbye ennyenga mu buyikwe ne baleka nga bagasudde ku ttaka. Bano balumiriza aba GM Sugar Factory okuba emabega wa kino. David Lubanga Kyambadde w'emyaka 84 mukyala we Immaculate Lubanga w'emyaka 81 n'abaana baabwe nga batuuze b'e Kabale mu division y'Ennyenge e Buyuke bamaze ennaku nga basula mu mpewo oluvannyuma lw'amayumba gaabwe okumenyebwa. Kyambadde ne banne balumiriza abayindi bannannyini kyuma kya sukaali ki GM Sugar okukwatagana ne bakanyama ne poliisi ne babasendera ebirime n'okubamenyera amayumba. Kyambadde ategeezezza nga abayindi we beekobana n'abamu ku bantu okuli Musa Walwasa ne Mukibe Edward Ngono yayita Emmanuel Ngobi ne basalawo okubba n'okwezza ettaka eriweza yiika 2 Kyambadde yali yapangisa ku mugenzi Eliaza Gobi Mukibi mu mwaka gwa 1990. Ettaka lino nalifuna nga ndifuna ku Obi wange yali Obi waffe bamuyita Eliaza Gobi Mukibi. Nali nondira ente zange ku kizinga eyo. Nangamba jangu olundiro wanente omuyindi yekweka alina abantu abamuli mu maaso byasooka okusindikayo n'ayisa mu ba agents be Walwasa kubanga era mu kumenya abeera nabo wano. Essaawa zino tusula wabweru tutulina tusula ennyumba baagimenya. Famire ya Kyambadde bategeezezza nga bwe bapangisa ettaka lino era ne baliteekako faamu y'ente n'ebyennyanja okuva mu mwaka gwa 1990 wabula mu gwokutaano gw'omwaka guno kyabagwako omwami omu eyategerekeka nga Musa Walwasa bwe yavaayo n'abawaabira mu kkooti ng'ategeeza ng'ettaka bwe liri erirye era nti baalyesenzaako mu bukyamu. Nesigala nga nsasula ssente ezo nsasula batabani be nga bwe twayagalanga. Wabula nga 29 ogwokutaano omwaka guno Musa Walwasa yakwatagana n'abayindi ba GM Sugar ne batwala tulakita ku ttaka eriri mu kkooti ne basenda buli kyaliko. Bajja ne bamenya tebalina court order, tebalina musirikale yene eyabawerekera okujjako baleeta emmotoka tractor ezirabibwako mu GM naye nga mu kwonoona ebintu byaffe tuddukidde ku poliisi ey'Ennyenga. Nange nze nnyini era ne statement zange gyeziri naye tetuyambiddwa. Nga 17 omwezi guno Lubanga ne banne kyababuukako we baalumbibwa abantu abali basoba 30 mu kiro ne basiba sengenge okwetooloola ettaka lyabwe lyonna. Okusiba ebikondo baze kiro bamaze okusiba ebikondo ne batulumba mu nyumba tubadde twebase ne batukuba ne batubako ebintu byaffe. Geoffrey Kazibwe mutabani wa Lubanga alumiriza kampuni ya GM Sugar okubeera emabega w'okukoonakona amayumba n'okusala emiti gyabwe. Kampuni si ndala yenna ye GM Sugar Factory yeri mu mabega w'obuvuyo buno bw'okwagala okutwala ettaka lino. Era abayindi bayo ne motoka zaayo zibadde nga zikola emirimu muno egirimu abweru w'amateeka. Wabula abayindi era bannannyini ba kampuni ya GM Sugar bwe tubatuukiridde ku kampuni yaabwe baganye okubaako ne kye boogera ku nsonga eno. Helen Butoto omwogezi wa poliisi mu Ssezibwa akakasizza nga amayumba bwe gaakooneddwa mu bukyamu era n'ategeeza nti okunoonyereza kutandise. Kumenyebwa kw'amayumba ko tekwali mu mateeka era nga poliisi tuli kulaba nga tugenda maaso ne investigation zaffe. Emmanuel Balukusa yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Ye Katikkiro